anate butelefu ampulizizo mulungi nkwandiza ko mungeri enjawulo alunaku lwa mukaga oli ku Impulse online radio emusimu ko kite mystic colonze ndiwo okulabanga kutusa ko program itibwa sinema yo ngabulo jo na ko mukaga na kugamba nga tugenda kola okubana fe abazanyi bomukwano obabazanya sops kale anakakano nzuguse n'omuzanyo w'amaanyi abasinga mumanyi nga Julia Montes anenga manyaga muntu fomita mala hautea shinitika ngamji mala hautea shinitika eba mwite Julia Montes is a Filipino German actress and a model. Yes, alimu msayo mu German. No msayo omu Filipinis. Muzanyi wa filmu atenga model. Mwenjogera ku model ndoza mpulizo mulungi oba mutegera. Itibwanga Loyal Princess of Drama. Ku olwengeri gyazanyamu anegeri gyakyusa kyusa mu bintu byazanya nti ali versatile. Agwa buli wamu tumulaba mu mukwano aguzanya dala bulungi nyo ne tumana tumulaba ne mu action era nawo mulungi soka kati she is regarded as a loyal princess of drama in Philippines. Agwenjogera ku yazali bwana kuzo mwezi 19 mwezi ku 3 ku 95 aje miaka 27 kala kachi alikato yazali bwa mu Pani Dekan Manila Philippines. Nationality ina bili alina mu musayi om Filipino then no musayi om German ga unalaba omuntu wabya no musayi omu omuganda nabya no musayi omunyankole oba kali yasomera ku mu Center of Culinary Arts Manila je yamali de misomo je 2015 Joan yamali de misomo je 2015 German no 2015 Joan. Yasali yo mama mu Philippines bamuita Gema Hautea. Then tata bamuita Martin Shinitika. Ngawe eri enkola y'abasajja abamu si mu Uganda okabula ne mu nsi yonna. Akitaawe Martin Shinitika omusajja omugerman yalikawo mama we bambi nga Julia Montes akyali mwana muto. Then nakuziwa mama Kigala deaf mother anamukuza nga aina obuyambi bwa grandmother jajawe kuruda lwa mama kubaita Flore Hautea mu Philippines. Yes, yakula ne baganda ibabiri batobe kuli Patrick ne Paul Shintika ngakula yaina ebiroto bibiri anu ebiroto bisatu yayagala ko kubo yali ayagala kuba soldier jas ni nagalo kwa mfumbi a flight attendant bana abawala abawala abakola munyonyi oboli yao nange na ine birote byenja uru nga chali mwana mtozi jukira da nayagala ko kuba musawo neka kati kusawa zino ande ku Impulse online radio nzego buliriza so biroto bichuka na mubulimbera buli wobo kule biroto bigenda bichuka. Yazanya filimu nyingi nyo sops mu Philippines anenga njagadde twogere ku sops bili abana Uganda abasinga ze tumanyi mutusinzo kumulabira atuina adabo kala 2015 2017 yali ya tabu. Yes, yazimu ku filimu za mutunda okulabanga mumanyi sio nane mutegera yazanya mu lolos bili yazanya anga kala de la losa ni sala SUAREZ character zali bili ninga ali muntu omu nga bwalaba koko matini abwasanya brothers nga zanya uyazanya ko nga dominado then na mana zanya nga kado de risai suka kati abazungu bakine ekyo ne mu Uganda batutera kikozesa na ye ya chikola then akalira test aina akafilimu bakaita asintado kali kamanyi nga buyazanyanga Ana di Masalanga Asintado Kasonera kali kamtawa na kabili 18
Yes, we film mubiri we njaga tugera ko nenga ina films nyingi nyunyunyunyunyu abasinga ndo zampuliriza ngo mmanyi nzisinga no zinsinga mbizivu bamita abamita mala hautea shintika abamita Julia Montes the beatira kala akubayanza nyira akazanya kali ka omu nyo by the way akali akawomu ku myaka 27 a talent ye imche chimu ku bintu ebisinga okusasula amawanga ago agaba cherupe azito wa millions zisavu mubire za US dollars millions zisavu mubiri bozi samuza muza Uganda bwe buse bibili atanu mukaga nezi gwamu sigambye bukadde obuse trillion sente zito nyo sente zito nyo okay kale abadde Julia Montes bamwite kala nkozo nakuruwa lero kuloku satu alindira John Wick nencha Love Junction jendi nyo nina kubankola Impulse Online Radio emusimu kwa chite mystical may God bless you all my listeners I love you very much may God bless you I sign out.